Erinnya yonna mmanya galla lyobaokoze otya? Okozesezza falahu al asmaul husna. Allah ina amannya amaki? Amannya galla gonna amaki? Malungi. N'amanyi bagamba kulwaki mmanya ga Allah lyakozesa ya Allah, ya Allah lwaki yeyita? Kyova olaba amanyi abamu bwe bali nga bavuunula ng'omubuuza nti man huwa Allah, man huwa Allah, Allah yani ng'akwanukula kweta ayatul kursiyi Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum. Kati nabwe kityo basimale erinnya ya Allah subhanahu wataala kulu nnyo bwe tubanga tumusaba ya Allah ya Rahman. Erinnya tulikoleki? Tulikozesa ng'eryo. Kati esuula eyo aya eyo esookera ddala suratu al-Fatiha amanya aba tugamba bagamba nti aya ku suratu al-Fatiha era ne bagamba abalala ne bagamba era aya ku sura zonna ezisigadde maada suratu tauba ogiyeko suratu maada tauba era nga esuula eyo aya eno era mulwetya kyekisinga okubeera ekirungi al israaru biha fi salaati aljahariya aljahru biha okubeera nga aya eno tujyogera mukaama mu swala ez'olwatu oba okubeera nga tujawula tugireetamuki tujyolesa mulwatu mu swala ezaki ez'olwatu fakhtalafa alulama amanyi baawukana ala alqawlain ala thalath aqwal bigawimeka bisatu ekigambo ekisookera ddala nga bagamba aljaharu biha okubeera nga tujyatula mu swala ezaki ez'olwatu ogisome mu luki mu lwatu era nga kyekigambo kyasahaba kyabasahaba ab'enjawulo omuli Abu Huraira radiallahu ta'ala anhu omuli Ibunu Abbas omuli Ibunu Umar nga bo baalinga bakolaki bajatula